tubanirizaako ate olunaku luno olwaleero olunaku olwokutaano wanokono Medias Uganda tubagamba nti n'Abaisiraamu mwena gye muli gye muwangaalira gye mutuwuliririza tubaagaliza okuyita mu kisibo kino kye tulimu kubanga leero ndooza lunaku lwakuna I think wemba sirimbye naye mba nnimbyemu oba wemba ennaku nga sizigobera bulungi bannaffe Abaisiraamu ndooza mujja kuba mugenda mu maaso n'okuzijukiza ennaku ezo paka we tunamalirako kino ekisibo kyaffe kye tulimu so tusaba ekisibo kino buli akisiiba Allah agezeeko okumubalira byonna by'asaba ng'omulwadde bona asiiba oba bona waayo n'otasiiba naye n'owaayo okusobola okusiibulula abo abasobodde okusiiba inshaallah Allah ajja kuba akikubalira kubanga munnange okusiibulula omuntu naye kyo kiba gundi ya amaanyi nnyo ddala bajjukiza bannaffe be tutambula nabo okulaba nti nno sho enekutuukako naawe wonna w'oli n'oba oli Bungereza Germany Bahrain waliwo mukwano gwange yakompleini nze nnyo olw'okuba nti nno navaayo ne ntumira omuntu nnakyali wangali Bahrain yavudde nanga nti mutesekola ebintu by'okola si birungi ddala bali mu Bahrain mwenna mbaagala nnyo mbaagalira ddala Saudi Arabia omukyala Amina nkwagala nnyo nkwagalira ddala ndooza kale kye tukireke mbagamba mbajikiza salongo olukwata muwonge asangiwe Kyaggwe mukono ng'okyamira katosi ng'oviramu ntengeru ku stage omusajja ono yegulidde erinnyo okuba nti nno agezaako okuba nti nno bannayuganda abalina endwadde ez'amaanyi ennyo azikolerako ddala endwadde zino mwe muli amalogo matalo obusuko okutereza lubaale awunda abaana abalongo atereza amaka bizinensi mwe abaagala okugenda ebweru saako nammwe abalina omukisa abaagala omukisa nammwe agubawa saako n'okubanjizaako ku muntu oyo gw'oba wawola sente zo oba ekintu kyo kyonna kyonna omuntu oyo abeere ng'akusasula mu budde mu sipiidi ey'ekika ekya waggulu Saalongo Lukwata Muwonge ye yazze kulema kubanga byonna abikolako mwe abalina aniya sukaali nsigo athima byonna ebyo Saalongo ye yagambye munnange nze kanveeyo nyambe bannayuganda okusinziira nti nno munnange ekintu kyaviira ddala ewaka wali wenyini kujjajjaawe eyamuzaala so n'agamba munnaye naye kangoberere engatto za jjajjange okulaba nti nno nyamba bannayuganda okuba nti nno ngezaako okubajjanjaba munoonyeko ku nooti 78 nooti emu 00467 oba nooti 75 00 411189 era enamba ze zijawo ku sikuliini yawo ndowooza osobola okuzirabaawo ku logo yaawe eriko Saalongo Lukwata mukubireko omunoonyeko ate munange obeere nga oyambibwa kuba bagamba balina ekigambo kye bayogerawo abalina ekigambo kye bayogerawo naye munoonyeko abeere nga akuyamba okugyako ebyo binabyo simanya bakusiraana simanya amalogo simanya emizimu olwota bagoba olwota obuuka mu bbanga olinga tena otumira mbango olinga baaluni munoonyeko Saalongo Lukwata Muwonge abeere nga akujjanjaba endwadde ezo ge tulina olunaku luno olwaleero olwokutaano ekiri emasaka jeno Muhoozi Kaine Lugaba first son jali nnyo okulaba nti nno movement ye ya PLU Patriotic League of Uganda agezaako okuba nti nno agitambuliza mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo naye olunaku luno olwaleero ab'e Masaka bali mu keetalo akamaanyi ddala okulaba nti nno bagezaako okwaniriza first son jeno Muhoozi Kaine Lugaba okuba nti nno PLU evugiriza okulaba nti nno esensera ebitundu bya Buganda ebyenjawulo era omusajja yabadde Frank Gashumba nagezezaako okumubuuza ebibuuzo 2344 ne mugubuuza OIL nsonga ki etwaza PLU Patriotic League of Uganda Masaka n'agamba kimala naffe kati muno etwagala buwanguzi twagala okulaba nti nno Buganda tugisensera kubanga Buganda Nup kye yakola aba NRM
mu Buganda kyali kikambwe. So kwe kusalawo nabo baba batandika obwo kutembeeta ekintu kyabwe kino ekya PLU bakitandikira eri e Masaka okulaba nti nno ekintu kino bakiggusa nayo. Tetumanyi bana kiggusa, tetumanyi. Ate ebitambula ku social media abantu abenjawulo bavudde ne bagamba nti nno ensonga lwaki PLU eri Masaka olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 15 ku mbu munnaye bino ebibadde bitambula bino ebyampuuga mbu era emabega kaawo twalabako naku ndooza nga 2-3 emabega twalabako Balamu ng'ali ne Gashumba wali ku office emu abantu gye bagamba mbu nno ya Nup. Abantu abamu bava ne bagamba nti nno ya Nup saako ne bakkansala abazze beegatta ku mugendo ogwo ogwa Patriotic League of Uganda nga gwasooka kubeera MK Movement okulaba nga ekintu kino bagezaako okuba nti nno banoonyeza Muhoozi akalulu saako n'okumusiiga akazigo mu bantu. So mwaka guna tukiro kwa 2026 munango sanga nasobola okuvaayo ne yesimbawo nga president nga maze okulita yalinga mu majje gachi alimu sawa zino ennaku zino zenyini naye mu byonna ebyayogerwa ne kunga nayo yalimu ne tulabawo ensonga lwaki gondi omubaka wa Kimanya Kabonera omukulu amanyiddwa nga Dr. Bedi Bwanika yavaayo munene n'agamba nti ekimala eyo office tebangako yaabwe n'ajegano jegana kubanga munene bakkansala yagambye nti bo bali benoonyeza byabwe bali benoonyeza kagati okulaba nti nno balina ekintu kye bali bayisaawo naye olunaku olw'ekiggulo bwe twabadde naye ku paliamenti nga tumbuzabuzawo ku bibuuzo yavuddeyo n'agamba nedda office si ya Nup era n'okugimanya yali tagimanyi nga member of parliament ow'ekitundu ekyo ekya Kimanya Kabonera nti ye takiwuliranga kotawulirangako ofiisi eyo era n'avaayo n'agamba nti ofiisi eyo yakolebwa mu nnaku nga 2 emabega okubanga nti nno baali basuubira first son Muhoozi Kaine Lugaba okuba nti nno akyalako mu Greater Masaka okulaba nti nno batambuza enjiri yaabwe ya The Patriotic League of Uganda okubaako n'ekintu kye bababeera batambuzaako. So bwe nagezeza okwogerako ne kanka kapita ku lukoma lw'essimu yangambyeko ebigambo bitono nnyo lwaki basazeewo okusimba amakanda gaabwe wali mu Greater Masaka okulaba nti n'ekintu kino ekyabwe ekya The Patriotic League of Uganda bagezaako okukitambuza. So ebyo nga tubitadde ku mabbali ate eby'omubaka Mpuuga biwanvuye muko katono nnyo kubanga kati Mpuuga wali ali ku hot seat ali ku hot flampeni eri mukumwokya emabega awo ajiwulira. So olunaku olwaleero Mpuuga ekiwandiiko kye baamusindikira okuba nti nno avaayo annyonnyole ensonga lwaki tayagala kulekulira kuba kaminsona kiweddeko ennaku 7 ze baamugamba okuvaayo okwogera ku nsonga ejo bali bamuwandiikidde zaggwako dda. Acting President Rina Zedriga w'ennorth yavaayo namuwandiikira ng'amusaba munanga aveeyo yeewozeeko lwaki tasaanidde kumujja ku kifo kya The Parliamentary Commissioner of Uganda naye munnaage ennaku 7 ndaba ng'eziweddeko. So kati tetumanyi oba Mpuuga agenda kusigala nga wa Nup oba Nup oyogera mukolera ki oba bapanga kaki naffe tetumanyi naye katulinde tulabe nga ekintu kino kikyeba n'abamukole oba n'abamu bamuwadde kibonerezo ki naffe tetumanyi. Naye okusinziira ku Mpuuga ono asirise nnyo. Mpuuga ono alabika alina ekintu kyonna kyapanga oba kyaleeta kati saawa zino ffe bannayuganda tuyinza okuba nga tuli awo naye nga munnaye omukulu ayinza okuba alina akantu kaali mu kuzizika emabega keeyo ng'alina munnange wayagala okulya ku kigaati. So tomanya ayinza okuba essaawa yonna yonna ayinza okuba nga yeegatta ku The Patriotic League of Uganda oba ayinza okuba munnaye ng'essaawa yonna yonna ayinza oba okutandikawo ekibiina ekikye nga munnange ayinza okulaba nti n'ensolima zino zaamuli eza Patriotic League of Uganda nga zaamuyingiramu. So kati munnaye tetumanyi ennaku 7 naye ye zaaweddewo okulaba nti nno
munanga vayo ne yetonda soka tikatulabe biche byetuna abatu jeyo esaidi zeyo okulaba nga ekintu kino tugezaako okukikwasaganya bukwa ku so mubere ka ogwe tubadde nago ne tugenda kuwa manji agafa mu nkambi ya Muhoozi the Patriotic League of Uganda abali ya Masaka tugenda kubanga tukuba tugikuwa yona yona agonage tuna batufunye wano atesa ko ne nsinkagano ya president ne speaker among babadde boogera ku ki ensikagano eno yabadde wa president Museveni yasinkaganye speaker wa parliament Anita Among ne batesa ku nsonga enkulu ezigasa eggwanga babadde wali ku parliament babadde wali ku makago wa president entebe wanatulabe ekifaananyi wano nga munange president Museveni awanika ekigalo naye nga speaker muna yeye wombezi president Museveni wano tukusigira ekifaananyi kye tulaba yabadde mu mpale nzirugavu esati njeru jatero kwambala ka maski kakagalanyo sako ne scholars nzirugavu so munange byebyo mubaka mongi bwe yatadde ku mukutu gwe ogwa X ku lokusatu yagambye nti olwaleero yasinkaganye mukulembeze waffe General Kaguta Museveni makago wa president Entebbe twebuuza ku president ebiseera ebisinga obungi okusobola okulaba ng'ebigendererwa byaffe n'eggwanga biwagirwa parliament Amongi bwe yawandise ku mukutu gwe ogwa Twitter era yebaziza Museveni olw'obuvumu n'obumalirivu bw'alina okulaba ng'akyusa embeera z'Abannayuganda ensisinkagano eno weebereddewo nga Bannayuganda batadde parliament ku kazito olw'engeri gy'esaasaanyaamu ssente nga bagamba nti eyitiridde okwejalabya mu biwandiiko eby'enjawulo ebizze bifulumizibwa ku mukutu gwa X eyali Twitter biraga engeri abakulu mu parliament gye badibuda ssente z'omuwi w'omusolo awatali abakuba ku mukono ekintu ekinyiziza ennyo abantu naddala abali ku mukutu ogwa X wabula parliament ng'eyita mu mwogezi waayo Chris Obole Evudeyo enfunda eziwera n'etangaza ku ssente zino ng'egamba nti emiwendo egirabikira ku biwandiiko bino gidudumwa abantu abeenoonyeza ebyabwe n'ekigendererwa ky'okusiga parliament ne speaker Amongi erinnye B mu ngeri y'emu abamu ku babaka ba parliament okuli Federal Sekikubo Remi Yaga Barnabas Tinkasimire Buyaga West n'abalala bavuddeyo ne basaba parliament eve mu luwummula ebeeko kyeyogera ku kifaananyi kyayo ekyongedde okufa mu bantu kubanga kati buli mubaka abantu bamulabanga omuli w'enguzi naye olunaku olwaleero parliament lwezzeemu okutuula okulaba nti nomunne bakubaganya ku nsonga ezo ezibadde zikyasa ennyo waneno ku mutimbagano okulaba munnange lwaki ssente z'omuwi w'omusolo munnaye twalabyeko kaawo nti speaker olunaku lumu oba speaker aba agenze mu lusesi mbu waliwo olunaku lumu munnaye olunaku bamusasula miliyoni bina naye munnange bano ddala Uganda yo bazze kujiba na kujinyaga ennyumba ya Anita Among eyogeza Bannayuganda obwama munnange so kati tetumanyi ennyumba eno munnaye mu myaka egyo yagikola ddi ssente ezo yazikola ddi Bannayuganda nabo bakyebuuza eringa State House embeera eno era yaleetawo obukubagano bw'amaanyi wakati w'omubaka wa Nyendo Mukungwe Muhoozi Mpuga ne president wa Nup Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'ebiwandiiko okuvaayo nga biraga nga parliament bwe yawa Mpuga obukadde bitaano nga akasiimo olw'okuweereza nga akulira oludda oluwabula government mu parliament Kyagulanyi yategeeza nti Mpuga alina okulekulira ekifo ky'obwa kamisona mu parliament era yeetondere abantu ate azeyo ne sente zino ez'omuwi w'omusolo ekintu Mpuga kyagaanye okukola era embeera eno kisuubirwa nti president Museveni yajogeddeko ne speaker mu sisinkagano gye baabaddemu so nago tugezezaako gakuwa munaye twabagamba nokola ne media z Uganda tukuwa kyonna munaye kyeweetaaga so n'ebyomubaka Mpuga abo weebiri biwanvuye bimutoloseeko tetumanyi kikyazaako ebyobutakanya wakati w'omubaka Muhoozi Mpuga n'ekibiina kya Nup biwanvuye ennaku musanvu bwe ziweddeko nga Mpuga tannaba kuwaayo kwewozaako okwe okw'obukadde ebitaano ng'ekibiina bwe kyamulagira.
Mpuga ngayo mbaka wa president wa Nup mu Buganda ekibina kya muandikira ebaluwa nga March 5, 2024 nga kimulagira okwennyonnyolako lwaki talina kulekulira kifo kya bakamisona mu parliament nga bwe yasabibwa president w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu bamuyite Bobiwine. Bobi okusaba Mpuga alekulire kyaddirira amawulire okusaasaanira omutimbagano nti parliament yawa Mpuga obukadde 5 ezakasiimo olw'ekifo kyakulira oludda oluvuganya gavumenti kyeyalimu. Ekintu Kyagulanyi n'aba Nup abamu kye bawakanya nga bagamba nti ssente tezagobera mateeka ng'azifuna. Onaline media z Uganda yakitegeddeko nti etwagendedde mukyapa nga Mpuga tannaba kuwaayo kwewoza kwe. Abali ku lusegere lwa Mpuga bagamba nti ekibiina kye kyandisoose okukola ate kye kyasembezzaayo nga tekirina makulu okuwanukula aba NEC ate nga pulezidenti w'ekibiina yamala dda okusala omusango ogwo. Era bagamba nti n'ebbaluwa eyawandiikibwa akola nga pulezidenti w'ekibiina mu kiseera kino Lina Zedriga yali eraganga NEC bwe yamaze okusalira Mpuga omusango n'emuwa n'ekibonerezo kyokka n'emala n'emusaba yeewozeeko. Kati twebuuza Nup ddalezaako ki? Amyuka omwogezi wa Nup Wayisa Mufumbiro yategeezezza nti mu kiseera kino ekibiina tekinnaba kusalawo kyekizaako naye baagala okusalawo nga buli ludda luwuliriziddwa era n'ezo ennaku omusanvu nga ezaweebwa Mpuga. Era ze zinaku omusanvu ze mbagambye ezo ze zaweebwa Mpuga naye tannavaayo akwogera. Mufumbiro era yagambye nti eggulo yabadde tannaba okakasa oba Mpuga yayanukudde ebbaluwa oba tannaba ye eggwanga lijja kutegeezebwa wabula ensonda mu Nup zategeeza mu media z Uganda nti ekibiina kigenda kuwandiikira parliament nga kigitegeezaako nti kamisona waakyo gwe yakisindikira bamugobye nga kiri eri Mpuga ne parliament okusalawo. Kati tufe twebuuze eno awali kono media z Uganda engeri kamisona gyagobebwa yetya katujikuwe okusinza ku mateeka agafuga ababaka mu parliament rules of procedure ennyingo eya 110 kamisona asobola okugobwa olw'obutaba na busobozi bukola mirimu okweyisa obubi okulwala omutwe n'obutasobola kukola mirimu nga kiva ku bukosefu ku bwongo oba omubiri. Ekiteeso kiweerezebwa ewakalaani wa parliament nga kiriko emikono gy'ababaka abataka wansi wa bitundu kimu kya kusatu nga kinyonyola ensonga lwaki agobebwa. Ekiteeso kino kiteekebwa ku lukaŋŋanga lw'ebiteesebwako mu palamenti mu nnaku 14 ababaka ne bakikubaganyizaako ebirowoozo bwe kiwagirwa ababaka abataka wansi wa kitundu kimu kya kusatu olwo nga Mpuga bambi mumulabyeko. Awo ge tubadde nago naye tugenda kuba tubawa mangi n'ebigezo bya P7 bituyanyiza abasomesa wali Nakaseke Ssentebe Komu ndabaana abasomesa nga batuula bali mu kubala oba babala kamati oba ba SST oba ba science ate teri kopa ala abasomesa batuuyana yasomesa omuyizi ebigezo oba yasomesa omuyizi ebyo byennyini naye ate ye omusomesa n'abigwa kati awo kyetubuuza baba bamuzabe mu koleji oba baba mulekalakalimu oliko ne media z Uganda wamma so mbeere bulungi naye nga mbajjukiza omusajja amanyidda nga Salongo Lukwata muwonge asangibwa ekyaggwe mukono ng'okyamira katosi ng'oviramu ku ntenjeru stage era bw'otuuka n'obuuza yenna gw'olabakaawo oba wabodo oba wakagaali oba bino abasindika ebigaali bino n'omugamba nti n'ogenda wa Salongo Muwonge ajja kuba akuyamba. Salongo Muwonge Lukwata ye yazze kulema munoonyeko ku noti musanvu noti emu 00467 asako ne noti musanvu 5 00
41189 endwadde omuli amaloga amasindikire amataalo obusuko okutereza lubaale okuwunda abaana abalongo atereza amaka bizinensi ayagala okugenda ebweru akubanjizaako omuntu oyo newabanga yakamala n'essente z'emyaka 10 asalongo olukwata agezaako okuzimukubanjizaako asaako n'okumunyiga empamyo okusobola okulaba nti nno essente ezo agezaako okuzisesema mwe abalina sukaali aniya ensigo ne athima ng'omwana wo bambi athima amufukidde athima munoonyeeko mumukubireko ku ssimu ezolaba ku sikuliini ekintu kino munaye ajja kubanga akuyamba kubanga nze munaye nze siranga muntu nga soose kumunoonyerezaako ngenda okubaleetera n'omuntu nga mmazidde okumunoonyezaako biki byakola kubanga munaye nange nayitayo kolumu nali nna kye njagala naye saalongo ono munaye nannyamba era munaye waliwo gwe nali mmanja obusente bwange awo bumiliyoni zange 2 nga zinnuma naye munaye nagende wa saalongo olukwata n'agezaako okuba nti nno amanji z'omuntu oyo ndowooza mu wiiki emu bweti baali bamaze okunkubira akasimu nti munnange tutende wadde jangu okimu obusente bwo bw'ekinaku obutwale nange ne ngendayo n'ekimu obusente bwange era munaye lwavayo bwe nti ne nkwatako emitwalo gyali 2 nekifayirira saalongo olukwata ne mugamba munaye saalongo webalire nnyo webalirira so munoonyeeko mbagambye oyo ye munaye tujja tambula naye ku mushu eno paka nga teri kuzikiza so mbeere bulungi ate mweraba.